Zabbuli ey'ekikumi ekitabo ekyokutaano. Okwebaza obulokozi bwa Katonda. Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okwagala kwe kubeerera emirembe gyonna. Abanunule ba Mukama boogera bwe batyo bwe yanunula mu mukono gw'omulabe n'abakuŋŋaanya mu nsi nnyingi, mu buvanjuba ne mu bugwanjuba, mu bukiikakkono ne mu bwaddyo. Abamu baatataaganira mu ddungu omutali bantu ne batalaba kibuga kya kutuulamu. Baalumibwa enjala n'ennyonta, emmeeme yaabwe n'ezirika mu bbo. Ne balyoka bakaabira Mukama n'ennaku zaabwe, n'abawonya mu kweraliikirira kwabwe, era n'abaluŋŋamiza mu kkubo eggolokofu batuuke mu kibuga eky'okutuulamu. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu, kubanga akussa emmeeme eyeegomba, n'emmeeme erumu ennyonta agijjuza ebirungi. Abo abatuula mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'okufa nga basibibwa n'ennaku n'ekyuma, kubanga baajeemera ebigambo bya Katonda ne banyooma okuteesa kw'oyo ali waggulu ennyo, kyeyava azitoya omutima gwabwe n'okutegana, ne bagwa so nga tewali anaabayamba. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe, n'abaggya mu kizikiza n'ekisiikirize eky'okufa, n'amenyaamenya enjegere zaabwe. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu, kubanga yamenya enzigi ez'ekikomo n'atemera ddala ebisiba eby'ebyuma. Abasirusiru olw'okwonoona kwabwe n'obutali butuukirivu bwabwe babonyaabonyezebwa, ne batamwa emmere yonna yonna, ne basemberera emiryango egy'okufa. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe. Atuma ekigambo kye n'abawonya, n'abaggya mu kuzikirira kwabwe. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu, era bawengayo ssaddaaka ez'okwebaza, era batenderenga ebikolwa bye n'okuyimba. Abaserengetera ku nnyanja mu maato, abakola emirimu ewali amazzi amangi, abo balaba ebikolwa bya Mukama n'ebyamagero bye mu buziba, kubanga alagira n'akunsa omuyaga oguyimusa amayengo gaagwo. Balinnya mu ggulu ne bakka nate mu ddubi, emmeeme yaabwe esaanuuka olw'ennaku. Beesunda eruuyi n'eruuyi, era ne batagatta ng'omutamiivu, n'amagezi gonna nga gababuze. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abaggya mu kweraliikirira kwabwe. Alaaza omuyaga, amayengo gaagwo ne gateeka. Ne balyoka basanyuka kubanga bawummula, n'alyoka abaleeta mu mwalo gwe baagala okutuukamu. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu, era bamugulumizenga mu kkuŋŋaaniro ery'abantu, era bamutenderezenga awali ekituuti eky'abakadde. Afuula emigga eddungu, n'enzizi azifuula ettaka ekkalu. Ensi ebala agifuula olukoola olw'omunnyo olw'obubi bw'abo abatuula omwo. Eddungu alifuula ekidiba eky'amazzi, n'ensi enkalu ensulo ez'amazzi. Omwo mwatuuze abalumwa enjala, balongoosenga ekibuga eky'okutuulamu, era basigenga ennimiro, basimbenga emizabbibu, beefunirenga ebibala eby'ekyengera. Era n'abawa omukisa n'okweyongera ne beeyongeranga nnyo, n'ataganya nte zaabwe okukendeera. Nate ne baweebuuka ne bajeezebwa olw'okujoogebwa n'okweraliikirira n'okunakuwala. Anyoomesa nnyo abalangira, era abakyamiza mu nsiko omutali kkubo. Era naye agulumiza omwavu okuva mu nnaku, n'amukolera ebikanga ekisibo. Abatuukirivu balibiraba balisanyuka, n'obutali butuukirivu bwonna buliziba akamwa kaabwo. Buli alina amagezi analowoozanga ebyo, era banaafumitirizanga okusaasira kwa Mukama.